Mukama yebazibwe, twebaza Mukama onako lwaleero. Bible reading nga tuli mu Genesis chapter 12, lubereberye esula ey'12 olunyiriri olusooka. Mwasiibye bulungi, kansubire gye muli bulungi, nange gye ndi. Mwasiiba kulungi, mwasiiba gye amagala ganyu, nanye ndiyo tinyine enshonga. Nembabazi. Nembabazi. Kale, lubereberye nanti Bible reading nga tuli mu lubereberye esula ey'12 olunyiriri olusooka. Afuga byonna. Awo Mukama n'agamba Ibulaamu nti, va mu nsi yennyu era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo, oyingire mu nsi gye ndikulaga, nange ndikufuula eggwanga eddene, era nakuwanga omukisa era nakuzanga erinnya lyo, era beeranga mukisa gwe, nange n'abawanga omukisa banaakusabiranga ggwe omukisa. N'oyo anaakukolimiranga namukolimiranga nze, ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweerwa omukisa. Bw'atyo Ibulaamu n'agenda nga Mukama bwe yamugamba, ne Lutti n'agenda naye. Ibulaamu yali akamaze emyaka 75 bwe yava mu Kalani. Ibulaamu n'atwala Salaayi mukazi we, ne Lutti omwana wa muganda we, n'ebintu byabwe byonna bye baali bakunganyiza n'abantu be baafunira mu Kalani, ne bavaayo okuyingira mu nsi ya Kanani. Ibulaamu n'ayita mu nsi n'atuuka mu kifo kya Sekemu awali omuvule gwa Moole, era Omukanani yali mu nsi mu biro ebyo. Mukama n'alabikira Ibulaamu n'ayogera nti, ezadde lyo ndiriwa ensi eno, n'azimbira eyo ekyoto eri Mukama eyamulabikira. N'avaayo n'agenda awali olusozi ku luuyi olw'ebuvanjuba lw'e Beseri, n'asimba eweema ye e Beseri ng'ekiri ku luuyi olw'ebugwanjuba, ne Ayi ku luuyi olw'ebuvanjuba, n'azimbira eyo ekyoto eri Mukama n'akabira erinnya lya Mukama. Ibulaamu n'atambula ng'akyakwata ekkubo ery'obukiika obwa ddyo, ne wagwa enjala mu nsi. Ibulaamu n'aserengeta mu Misiri okutuula omwo kubanga enjala yali nnyingi mu nsi. Awo bwe yali ng'anaatera okuyingira mu Misiri, n'alyoka agamba Salaayi mukazi we nti, laba, manyi nga ggwe oli mukazi mulungi okutunuulira. Kale Abamisiri bwe balikulaba kye baliba boogera nti, oyo ye mukazi we era balinzitanze, naye ggwe balikuwonya mulamu. Oyogeranga nkwegayidde nga ggwe oli mwannyinaze, ndyoke ndabe ebirungi ku bubwo n'obulamu bwange bubone ku lulwo. Awo Ibulaamu bwe yamala okuyingira mu Misiri, Abamisiri ne balaba omukazi nga mulungi nnyo, n'abakungu ba Falaawo ne bamulaba ne bamutendereza eri Falaawo, ne batwala omukazi mu nnyumba ya Falaawo. N'akola bulungi Ibulaamu ku bubwe, n'aba n'endiga n'ente n'endogoyi ensajja n'abaddu n'abazaana n'endogoyi enkazi n'engamira. Mukama n'abonyaabonya Falaawo n'ennyumba ye n'ebibonoobono ebikulu olwa Salaayi mukazi wa Ibulaamu. Falaawo n'ayita Ibulaamu n'ayogera nti kino kiki ky'onkoze? Kiki ekyakulobera okumbuulira nga ye mukazi wo? Kiki ekyakwogeza nti ye mwannyinaze, nange n'okutwala n'emutwala okuba mukazi wange? Kale kakano laba mukazi wo omutwale weegendere. Falaawo n'amulagiriza abasajja ne bamuwerekerako ye ne mukazi we ne byonna bye baalina. Mukama abawe nnyo omukisa, abanjagalire nanti akisenti n'enzikiriza. Bivaayo bulungi. Twebaza Mukama afuga.